Nyazala muva mu kyalo ne mujja n'ebiku. Nyazala mujja n'ebiku ewaffe entebe zatunani za volvet ebiku ne biryoka bituluma. Nyazala ebiku mulekayo okujanga ne Kampala ne mujja n'ebiku n'osiba nga gugu kwatamu obugoye bubiri oba bujjira nga bubiri busatu ojja okyala enkeera okuyala. Ayinza okujja wano n'ekikapu wano najja n'entwala enasika gomesi n'ateeka n'eggugu wano waggulu. Nina nnyo okujja n'obuzzukulu olaye nnaba nyazaala obuzzukulu obwo olyoka obunyetera ewange naye amaka gabasigago nyazaala nyazaala mwefuge banyazaala mwefugemu.